Mwebale kwe kuumira ku Ugandan lifestyle. Amanya nzise gawa muli shit. Gwe na ya gala okusala omubiri. Okutuki ya dala kukilo zo ya gala. Okugeja kuleta obulwadde bungi. Sukari, pressure, n'ebirala. Ayina obulwadde obwalusa kati bukyase nnyo mu bantu. Ita kuziro musamu ziremu. Chenda mukaka kaga munana tano mubiri. Ongame ntisegawa nandi agadde kuddagala erisala omubiri n'omugejjo. Temulaba kati zene fitting neyambalira. Ate nyambala n'ennyuma. Kale. E onako olwaleero tugenda mu nsonga za family. Family issues. Lwaki taata kiba mugambo okukola nti katukola kino kola kiri eri. Yeyefula n'agamba kanyanjulwemu omukyala omusendeza mutabani wange. Ekintu ekitali kirungi, ekintu ekibi ennyinyinyi ddala. Mwebale kulaba n'okugoberera. Bino era najje musinziira mu nsi ez'enjawulo tubaagala nnyo. Tubaagaliza obuwanguzi mu mwaka guneeno. Ky'otasobola tuukiriza mu mwaka oguwedde. Okituukirize mu mwaka guneeno insha Allah. Obulamu butambule era buli kimu kigende nga bw'oba okyagala. Nzise Gamulishid. Mbatumirako mwenna era mbaagala nnyo. Katolekere program ya Fiona kwa leo. Katika kati mzee, tomanyi, nange kutegete leo. Na yeye ndi mukwano gwa mutabani we. Ensonga eri mu ddiiro, ndowooza yasinga ogitegeera era yasinga ogimanya. Kansuubire nti nno tugenda kuba tuteesa buteesa, tulabe solution. Kubucha butuinzo sorovi nga mwe. So nga ye? Si wachiri? Wachiri. Kati tata. So nga singo kundi esta wan tata. Njaga kunda aga wangi. Njaga kunda aga nyumba jewanzi mla kutaka ya ngele naleka anguze. Nine vitu binji vya naleta sina wakubiteka. Wani uvo maze banga Dennis. Kugamba wanta minjaga genda wangi. Atisimanyi. Jackson, yajiro veda wano. Enyumba wedi, yazimbibwa. Kakati ono mukwano go golese, akola atya. Golese, aze kulwana ova mwenyinyo nyolo. Aa, ono yetu manyaganye banga dene. Eyo jemba denko ya chari wange nyo. Kwa tuwa yetu kola fene emirimu. Ila mbade mulesa jala bene waka. Jine nsonga tasiri mwenyo na enzi nganzi. Bale njagala mula mbuza wali wange we nazimba katukoze tyanjagala ginga tugendewo obe nyumba etusewa fetulabeyo ndabe ngeri je nyongera ke kintu ekyo enyumba yo jajira ba weli yagwa wano nakuyita oje nogaano okujja nali ngenda kuwasa wano mama wo ne nkuyito jobere wote basobola kujja nenge nyumba yo weli ojiro bera wano naitata kati Omuno mchala gwensinga ne miaka ajira ta ku nyumba yange. Tegeza sente zange mwazo ono na nimugenda mbyamwe bya bisuma bya kuwasa bya kwanju. Zitata njagala wangu ne wonko yeo. Oyo mchala gungamba zisimu manyi. Mama wange mumanyi. Taji. Mwana gwe Jackson. Ogenze wala nnyo. Oli mama wo. Tata, unawatuso nyo kutuza mumu kachiko, meeting, mubi intubio, tulabange vitalie mumu makuru. Na enze, sere senze, nzijide kusaidia mtabani wu. Ure nso, ngazia nyo nyo demu kubatu li debanga, nga tu communicating anze na ye. Nso, nga ya simbo zitegele. Urache manji ya inzo kusinga, uzi kugamba. Kuwanze katibi ndome manji kwa vimuna vimu. Nsonga jendo oze liwo umwana ya gara makaga ya gara jumbaye katisima nyobe chocho gira kocha chitufe yotate wange waliwa nagule taka naleka wanonga nkuze takari yange burunji neyo kusindikia sento zimbeke nyumba kubo limu zimbi na ye
nze kulaba nyumba yange ebanga li dene li maze wane uwo tonambuzanga ko kulaba uwa wange chichi tonazimba tugende ndage wange obe nyumba etusewa obe etusewa nze njira yengeje nyongeramu enyumba yo weli yagwa mutabani gena mpola mpola nyumba jajiraba njajiraba ditata gubanga li maze wane uwo goza siko wawo zuno nze nazi na kadi yide uwo bana gamati mbera wano sina wala wafusula enyumba yazimbibwa njajikulaga gumingiriza muko katono kakati ono golese mukwano go golese akola atya ye muveko kuba kisinga obukulu kya wange tugenonda ke waffe kuba yaze kulambula na nyumba yanga ajirabe ngeri je kola ki jefana namu enyumba ogenda kujira ba wano nakuyita Jackson ngoli eyo mukukola ne kugamba jangu ku mikolo ja mama ungenda kuwa sa mama wano waganira yeyo tewajja tatata ono mchalo ono gwensinga n'obukulu gwo gamba pite mama ye kati ajide wane ku makaga nzi gala makaga nkati kati Jackson oyo mama u leka muyisa mu maso oyo mama u ze mama wange mumanyi tata mama wange mumanyi tusoke tubije webyo mama wange mumanyi era wenjagalia mukubire simu tugende tusuka kati tugende ndagewa enyumba ya fejeri ndawe chiche nyongerako obusende bwa waira zango obo butono we butyo bumitwala satu bya mutwala na boloza zente nyingi zizi zize no tata zeni kuye chidako enyumba yo jajira baweli te chija kula wa tata isende zangiri jina zikulangamu nendi ukansindikia tata ono ko azimbe nyumba nakunaleka ngu ze takali yange burungi ne musindikia senta azimbe nese otata mugamba ndake wange uyazimba tayagala kunda gawo ali mukunjuliza mbusajja ku mukolo gwa mama wange ate mama wange mumanyi ono kukasi kwanda ganze musingano obukulu omulaba koso bano sobano kye unyagwa musajja mukulu kwa na bana bato oli mama wange mumanyi sente njenyaga na nyumba yono weli yazimbibwa era mwami sega wajja mujja kugira banja kubatwala ajira be nyumba ye weli nagizimba ajira abera ko wano akasera katono nnyo ajagenda mu nyumba ye tata obudde bubwedde yonzi wano nkoye unyagala genda wange njala genda wange njala na kuwasa kali na wasiza wane uwo tugenezo ndage nyumba yange burungi tukole kidako oli wano ngao nimba bulimbi nyumba sima sete wazi kwesa ku mikolojo ngoli wano nimba bulimbi enyumba yazimbi bujja kujira ba ai tugenono na ye nsembe okugamba ne tata wacho oli mukumpanya nnyo byatandika webiti tata ono ze nali nsoma nesa soma kigenda wala nakoma mu sini ya fo nefuna chali wange ambaguliza ako kona teka mu dilo yogene Nigeria ne ngamba tatu nti mfunye omulimu mu Nigeria bamba de dilo yogena Nigeria kasente kali nzoba ka amanyi okusinga ke Uganda naye sina gwenja kwesiga kola ki kwa sente zange mama gwe nandi esize mama munafuna fwe mimu ja tajja jisobula bulungi ne ngamba kankole ki kampeta atono obuyinza okubanga akuma ebintu byange nengenda e Nigeria ntandika okukola tukoze buli bwe nasindikanga sente nasindikanga kwenezaani nezo mutata wange kuba muzimbi nga nsuubira kiri ekirungi nti ajja kukozesako ezi ajja kujjako eze nezo okuteekawo matiriya azimbe ennyumba naye tutuuse kukomawo wano twabirayo keeyo na njagala omusindikira gundi ya WhatsApp esimu omugirya esimu tata yangamba esimu ya WhatsApp tajja gisobola nenkigumya ngamba tata ono kati simanyi ngiri gyali omukadde anizo banga tabikola ki tabisobola naye nga wankubira esimu tayogera ku kintu kyaki kya nyumba kyaki era kisimu gyasembayo okunkubira yali yakungamba mbu nafunye nkoyo obuwulu nafunye maama w'omupya nengamba we wafunye maama omupya kirungi naye nangamba yetaaga akasente akatonotono akokola bikwanjula nembaga nemugamba kale nemusindikira miliyoni zaali bbiri era we omukolo gwonna gwonna yanesimu ya mukwano gwe yasindikirako ebifaananyi omukolo engeje gwatambulamu ne babisindika ku simu yange nembira engeje gwatambulamu engamba ewe kibanga kiri bwe kityo tekiina buzibu kati ntuuka okukomawo eno okudda e Uganda tata ono musabe ebintu byange tata talina kyavaako tata netooza bwetoolooza simutegeera bulungi
kutu mpaka wenkugame mnange jangu tukwechi tutule muzine ensonga tomanya ono nyambako muze yono tumukwasaganye bulungi asobola kujja echi ebintu byange kakati tatu ha mwami sega omwana ono yerabidde Jackson ono yerabidde ntino nza muzala olaba atandise n'obutatya abantu bakulu kati obusente bwe yaweereza weereza obutonotono obwo tolowooza nti tezaakola omukolo ne zimazaako omukolo gwonna omukolo gw'emmiliyoni ettaano oba emmiliyoni omukaaga tolowooza nti nakola kakolokolo mukolo gwali munyuvu ddala munene ddala ennyumba yo yazimbibwa weeri nja gikulaga nga we nabadde nkunyonyodde kati taata ennyumba obanga wagizimba lwaki omwana ono togendayo n'ogimulaga omwana ennyumba jajira bagumemuko obugumi katono nyagira akyabeerako wano katono mwami segawo anti agamba akooyeewo olw'ensonga talina wateeka bintu bye ekituufu ekyo naye ng'ennyumba weeri ŋŋenda gimutwalako agirabe omwana ono namuyita ku mikolo abeerewo olunaku lumu lwokka lwokka nfisizeemu olunaku lumu ajja abeerewo ku mukolo nga ŋŋenda okwanjula maama we gwe mmutegeeza teyasobola kunfisizaawo na lunaku na lumu kujja ku mukolo agamba nti maama we gwe gw'oyagala ayite maama we amusinga n'obukulu ono asinga oli omukyalo obukulu kaakati mwami segawo omwana ono tolaba nti agenze wala nnyo kuba kaakati yali agala mpaseemu mukyala mukulu ataasobole kuzaala baganda be balala ate kyekyampasisa omukyala omuto asobole okufunayo baganda babalala ate era naye taata ebyo nna nga bikyali awo tosobola kugamba nti tugende kati tulabe wantu wange obudde bwebwetwambuke tugende kukulaba kutwala ennyumba ndabe n'akabulabulamu nneme kukuteeberezaamu oleme kunneeralikiza gamba ati ka taata wange yakoze bw'ati ne bw'ati gumamuko katono ennyumba ogenda kugiraba weeri ennyumba yo weeri yaggwa nagizimba ne olaba taata ayagala okunzijja emize omu kirawo ayagala kunzijja emize nkozesa amaanyi ngali ag'enjawulo taasa agala onkyankalanye tusituke kati kuba ennyumba newondaga nga etuuse ku wolopuleeti manya ati wali yatandikako newe batewedde manya katugende gonda agende weba eri ku musingi njategera naye kati kino kye kibulamu wamisega omwana oyo mulaba atandise okuva mu mbeera kuba kati takyawuliriza n'abantu bakulu mugambye agumemu katono ennyumba nja kugimutwala kagiraba yaweerezanga ssente ze kituufu ennyumba yazimbibwa naye kaakati alinganga ayagala n'okulwana tokyate na kitaawo omwana tanaagala kukulwana naawe taata naye ensonga eri simpo kuva wano tugende otulaga ennyumba kyekyokka ennyumba byebiwandiiko yabikuwadde ate biriwa kati kale tusooke tulaba ebiwandiiko kyo nakyo tukijje mu ddiini n'ebifaananyi tewasindikira wali wasindikidde ku kifaananyi ky'ennyumba kyonna nali sisobola simu ya whatsapp naye baamusindikiranga ebifaananyi banne n'abiraba ngigyeyo simu taatulabo bifaananyi mu ebiri ebifaananyi baabikusindikiranga siina nakifaananyi nakimu kye nnafunamu kyogaa nnandi badde mukaayanya siina kifaananyi nakimu ekifaananyi byennina byeby'oku mikolo gye kati lwaki esimu gye wakozesa ku mukolo gwo temwagala ne munsindikira n'ebyennyumba yange mwamesega wagumemuko katono ŋŋenda kumutwala mulaga ennyumba ye n'ebiwandiiko byonna agenda kubiraba ddi taata njagala kati njagala kati olina byomaliriza oba kangira mbako bye mmaliriza nja kumutwala kati kyokotuwa olunaku olutuufu nze tukomewo n'omukwano gwange ono tulabe engeri gye tukifunamu kuba taata nze sijja kulimba nkoyo gumiikiriza taata nkoyo gumiikiriza mwami segawa katulabe wiikendi oba ku lwomukaaga nja kubatwala mulage ennyumba ye mbalage n'ebiwandiiko byonna ku wiikendi kinaasoboka tobe kijja kusoboka nze nja kubeerawo wano okakasa essebo taata ne lusukka wiikendi nze nkusibako gwe muzeeyi gwe ojalaba ekinanvaamu kale katulinde wiikendi tulabe kyanaaba atugamba
Tulabe weekend kulwa mukaga nayo mwana enjogera jayo gera mukirabe kalinga ngavudde mu mbeera tachati abazadde be ntata gwanzi jeko mu butufu omuntu nagumikiriza yade yade nechimu takirabangako mtu ala yonkine ko ngambe katolaba umusingi gugu no twagomaze kwetu kino kye kibulako oba ongambe ne semiti yagwawo lulieri tudeo tugulomu na leto ngamba kwa yonku bide kusimuno ngama matiri ya weddeo ne tata nkuina mwa akantu ndoza lwe mwako mulingwa mtuasa wawo kujia wanyoka atari fora kuhamba kwa kitalini ngapisa nso kula wa mwani sega mwakari Kwani ingire na mtu wa? Mwenye ingire? Sana sabala ba. Kasi. Ah! Hani tuwali tuwala gana? Esewo. Nitu gamba nituna kuruwa alero, weekendi, tugende tulambule mnaye ku property. Rakubanda uza muna wadeta naba kutuka. Lunakuruwa eruna lutuse. Nange wedda ndi wano netegese dda ngambali ndirira. Naye temuyina byakukola. Kansoke mukubireko kambulire watuuse. Mukwano, ate buzibuki. Pulira za appointment za appointment. Kiki kigenda mu maaso kye sitaategeera n'abategeera. Why? Mutabani wa Jackson wa. Ngenda kumulambuza. Ettaka lye yagula yasindika nga sente wano ndi mugulire ettaka. Mulagene nyumba kwa kuteka kupresha. Uyo mwana kwa wazalo obuzazi na kuteka kupresha ugeno mulambuze taka. Kati atono ya ze college. Ndiyo uyo mkwano kwe. Kwe babela na ye. Sebo. Che chukulese. Kasoke nkubile ku Jackson. Ede taka le mude mnu mkugela. Kona wa chechi zo kuleta. Oze nostu kango zostu senoru. Butoro chechi kule soku unyera wano zine songa za family. Omutabani wanaba uliranga kakanye mutima gwe ajja kwesotinga ne tata we. Naye tata, mukujjo mulonde gwasema mchalo nte yaliyo. Bakansa osoko mukakanye mukuru. Tolina chofanya cho tugamba zine songa za family. Omwana yazibisana nokunzi bisomwana oyo. Nga teyande kamuna bwesige. Nagamba simuzimbiranga nyumba ya yasulidde wano. Kubanga lyasulidde wano. Tandaba nakuweza adene miezi ebiri wadde n'omwezi ogumu. Ali mukwambaza ngwezo mifoche wandikoze emirimu egyetaagisa akwambaza ngwezo mbogere ndi mumulage nyumba eji yazimba. Gale nulwe lunaku luno ne olaba nyambadde nga bwe tulindirira wano mukwano gwe yamaze okutuuka wano. Kansoke mukubi. Jackson. Jackson. Je waleko. Sawa zetwala ganye ngozi sudde muko buzibu ki? Wanji? Hey. Andi kachogera tuka omusitawa meka kuba twala ganye okutuka onda banze sikula. Hey. Yangu wako mna. Kari. Kwa nineye uzo isi nza kwa nukula visi mani. Kare no mchala yensongeyo. Yere sono no mune Wally Jackson. Bazenti mbatuale. Mbalage. Wenabaguli detakali yawe. Nenyumba ya bujinazimba. Kati no mutaba nineye na aletono. Unakula anga wa polisi. Akula angachi. Wawai, sivitakira katumulindi ile Jackson tulavenga atuka. Nika tikakati, tate, omuchalo, tijaliwa. Mwacha ugeza mani. Binevi, ntuseo vya family. Zenino kumanye chigenda maso. Kubanga bawa angete musuwa musu za mwebio vintu vya chisiru. Yakela neyeza aliro mwana we. Ata jamu teke kupresha. Nemba deba nyikuri mkazi wa kuwasa. Adere nsongezo. Echikuwa taku mwami wangilange chikuwa taku. Chitufu hazimanyiku. Nsongezo mchalo na hazimanyiku. Mwacho mchalo notakuwa mula. No wa mtaba niwe vintu.
Omutaba ni bintu aja bifu na tuwa webiri na bitegeka ya wele zanga senti. Na omutaba niyo na munyigira na muito lunakulumaji abelewo ngangendo kwa njulo omuchalo unu. Mama we. Tiyasobula kufisa ni wadilana kwa. Na Uganda oba? Yali agenze unti akuba cheyeyo alimunseza Nigeria yeyo wempulira. Katuluwa chito muwe bintu na chuna chiva mudiru. Ebintu webiri na mugamba jetu genda kulaba. Kwa mchalo unu mazina ibanga. Kwa ndaba yugiza maani. Sebo tobu uzabia banga li mazina ba wange. Ebi kwa ataku ba wange. Nange mba nino bitegera. Nato heze saga de tuyombe watu chalo. Tetuli mkuyomba. Tetuli mkuyomba. Ze saze kururo. Saze kururo. Echidwe chande sita lorochimani. Chitu ufecho na chitegete. Dela yensonga lochimunda vinakete. Nenesi mati inga bulunji inga nindi ilomu taba nyoyo. Tulabe ensonga ngatuzi gondola. Yes. Mama, ulelebi ntu biota manye, osili kanga. Ati nebino vya family. Family wakazala mwana bameka mfu. Newemba sina mwana, era chensubi lanti mwari murubuto. Waba mwari murubuto, echo sichi pia nyo. Binotu jakwe soti inga family na family. Omwana wanetereza. Ngana fetu msoti inga wanagana kwa soti inga. Omwana, tachatia bantu bakulu. Kati alaba akuze nyo, ndoza alaba emiaka jikuze. Omuto kubanje bintu bie kwe kubanje tachatia bantu bakulu. Kati luwache agena na itabuli omu. Buyo atasande na sani denamu jita. Mze siri uonga mwyeke la jemuli. Jia sindi kila tata we sente, wali yo. Sali yo? Aha. Tata, tebako sindi kila anga sente. Ya sindi kanga sente, na yobu sente kwa ya sindi kanga vunobu mituwa lana, mituwa lona nsambu. Hmm? Mwaleo tovao. Zilo msambu zile mche, nda mokaga kaka muna ataro mobili. Jiite ko, kusala mobili. Kusala mobili, kusala mobili. Nobo gamazi nyala sala mikono joka, nyala sala lubuto luka, binachi soboka. Kali, katokwada yalimu chitundu cha fechidako.